Abaruumi essuula 11 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Kale mbuuza, Katonda yeegaana abantu be? Nedda, n'akatono. Nange kennyini ndi mu Isirayiri wamu n'ezzadde lya Ibulayimu wa mu kika kya Benyamini. Katonda tagaananga bantu be yamanya edda. Oba temumanyi ebyawandiikibwa ku Eriya bye yayogera ku ngeri gye yasaba Katonda ku Bayisirayiri? Mukama basse bannabbi bo ne bazikiriza eryoto byo, era nze nsigaddewo nzekka era banoonya obulamu bwange. Naye Katonda yamuddamu nti, nze neekuumidde abasajja 7 abatafukamiriranga Baali. Kale era bwe kityo ne mu biro bino waliwo ekitundu ekyafikkawo abaalondebwa olw'ekisa. Naye bwe kibanga lwa kisa, olwo kiba nti si lwa bikolwa, kuba olwo ekisa kiba tekikyali kisa nate. Kale tukole tutya? Isirayiri yalemwa okufuna kye yali anoonya, abaalondebwa baakiraba, ate abaalaba ne bakakanyazibwa, nga bwe kyawandiikibwa nti, Katonda yabawa omwoyo ogw'okubongoota, amaaso ag'obutalaba, n'amatu ag'obutawulira, okutuusa ku lunaku lwa leero. Emmeeza yaabwe ebafuukira akakunizo n'ekigu, n'enkonge, n'empeera gye bali. Amaaso gaabwe kasiikirizibwa obutalaba, era obakutamyenga emigongo gyabwe emirembe gyonna. Kambuuze, baamala kwesittala ne balyoka bagwa? Nedda, n'akatono. Naye olw'okwonoona kwabwe obulokozi kyebuva bujja eri ab'amawanga, Abayisirayiri bakwatibwa obujja. Naye obanga okwonoona kwabwe kutegeeza bugagga bwansi, n'okulemwa kwabwe kutegeeza bugagga eri ab'amawanga, okutuukirira kwabwe kulisinga nnyo. Kaakano njogera nammwe ab'amawanga. Kale kubanga nze ndi mutume w'ab'amawanga, ngulumiza okuweereza kwange, ndyoke nkwase Bayudaaya bannange obujja, bwe ntyo ndokole abamu mu bo. Kubanga abo ng'okugaanibwa kwabwe kutegeeza kutabaganya ensi, okusembeza kwabwe kutegeeza ki? Okuggyako obulamu okuva mu bafu. Era ebibala ebibereberye bwe biba ebitukuvu, era n'ekitole kiba kitukuvu, era ekikolo bwe kiba ekitukuvu, era n'amatabi gaba matukuvu. Naye obanga amatabi agamu gawogoleddwako, eyali omuzeyituuni ogw'omu nsiko, n'osimbibwa mu kifo kyagwo, ogabane ku bugagga obw'omuzeyituuni. Teweenyumiririzanga ku matabi ago. Bw'oba weenyumiririza, jjukira nti si ggwe owanirira ekikolo, naye ekikolo kye kiwanirira ggwe. Kale onooyogera nti amatabi gaawogolebwako nze nsobole okusimbibwako. Gaawogolebwako lwa butakkiriza, naawe onywedde lwa kukkiriza. Teweegulumizanga, naye tyanga, kubanga obanga Katonda teyasaasira matabi ga buzaaliranwa, era naawe tali kusaasira. Kale laba obulungi n'obukambwe bwa Katonda eri abagwagwa bukambwe, naye eri ggwe bulungi bwa Katonda bw'onoobeeranga mu bulungi bwe, naye bw'otoobeerenga mu bwo, naawe oliwogolebwako. Era nabo bwe bataliremera mu butakkiriza bwabwe baliyungibwa ku kikolo, kubanga Katonda ayinza okubayungako nate. Kuba obanga gwe wawoogolwa ku muzeyituuni ogwali ogw'omu nsiko mu buzaaliranwa, n'osimbibwa mu muzeyituuni omulungi obutagoberera buzaaliranwa, ab'obuzaaliranwa tebalisinga nnyo okusimbibwa mu muzeyituuni gwabwe bo? Kubanga saagala mmwe abooluganda obutamanya kyama kino, mulemenga okubeera ab'amagezi mu maaso gammwe mwekka, n'obukakanyavu bwabeera ku Bayisirayiri, okutuusa ab'amawanga lwe balituuka ku kutuukirira kwonna, era bwe kiti Abayisirayiri bonna balirokoka. Nga bwe kyawandiikibwa nti, omununuzi aliva mu Sayuuni, alijjawo obutatya Katonda mu Yakobo, era eno y'endagaano yange nabo bwe ndibaggyako ebibi byabwe. Okusinziira mu njiri be balabe ba Katonda ku lwammwe, naye okusinziira ku kulondebwa baagalwa ku lw'abajjajjaabwe. Kubanga ebirabo n'okuyita kwa Katonda tebyejjusibwa. Era nga mmwe edda bwe mwali abajeemu eri Katonda, naye kaakano musaasiddwa olw'obujeemu bwabwe. Bwe batyo nabo kaakati bajeemu, balyoke basaasirwe nga mmwe bwe mwasaasirwa. Kubanga Katonda yasiba abantu bonna mu bujeemu, alyoke asaasire bonna. Obuziba bw'obugagga obw'amagezi n'okumanya kwa Katonda tomanyi bwe buli, emisango gye nga tegikeberekeka, n'amakubo ge nga tegekkaanyizika,
kubanga ani eyali ategedde ebirowoozo bya Mukama, oba ani eyali amuwadde amagezi, oba ani eyali amuwadde ekirabo alyoka amuddizeewo? Kubanga byonna biva gy'ali era biyita gy'ali era bituuka gy'ali. Ekitiibwa kibeerenga gy'ali emirembe gyonna. Amiina.